Jambo. Chiri chitya side eyo. Ebyadda simanyi oba byendaba naawe ebyolaba kw'ossa munnangate n'ebigenda mu maaso okuwulikika ku muyimbi munnangate Alien Skin eside eno. Abadde ku live wano mu katambi actually ngenda kubeera nno nga mbikuyitiratiramuko mu maaso awo. Ku side y'emu Fikfa Maker kw'ossa ne Bobi Wine. Bobi Wine ayuguumiza munnangate Busoga. Ekibadde ku stage kibadde kikambwe. Tipswiz meets munnangate Snoop Dogg Lapa akyasiza okuba ate oba omu ku baakabi munnangate wali emitala. Byengenda okubeera nga nkutuusako mu maaso awo. Kakasa nti nno osubscribinga kw'ossa ate n'okulayikinga video. Bampita Jaminati Sizaku Jaminati Yugi. Mu byonna kansiko munnangate nkutegeeze ebiri mu kutambula ku muyimbi munnangate Alien Skin. Jjukira nti nno nkutandisiza wali mu kutandika ne nkugamba nti simanyi oba byendi mu kulaba actually mu katambi kano oba naawe byolaba eside eyo oba munnangate ebiri mu kutambula ku muyimbi munnangate Alien Skin. Akatambi kano kabadde kakutte ettabbu naye actually kansooke nkwekoko olabe embeera nga bw'ebadde. Actually ebadde live nga bw'ogezako okulaba. Jambo. Chiri chitya side eyo. Naffe tusinzidde okuweereza butereevu. Mujasinzidde kyekyo walaayi. Tukirinzeemu era nga omanyi vibe z'olunaku olwaki kifuta kyange kirekewo naye nange ntieno balowooza ndi Amerika bakidoogowa fiiti akwata mu fiiti kiraniki oli fiiti oye okay kiri bulungi ndowooza. Yembagamba ki? Okay. Kitegedde. Mami wange kiri kitya? Yoyo nno munnangate omuyimbi Alien Skin. Naye akatambi kano actually oba ngenda kwongera munnangate okunoonyereza ddala kituufu abadde ku live oba munnange akatambi just olyo ndowooza oba abadde ataddeyo munnange kukola content I don't know. Naye nga kabadde kakutte ettabbu wali ku muyimbi munnangate Alien Skin. Nja kubanga nkuwa update yonna enaafaayo munnangate eside eyo. Kankwongereyoko wali Bobi Wine ayugumiza munnangate Busoga. Leero actually laala eno ebaddekoko abayimbi ab'enjawulo ng'aba Fikfa Maker naye kyakoze stage wali Tarafia Mafia oh my god yonna gye biggweredde wali mu katambi kibadde ate kiriya nnyo nga bw'ogezako okulaba bayugumiza ekifo ne ngamba nti no oh my god akatambi kaako nabagamba bizinensi etasala yeya struggle. Fikfa Maker kyakoze abantu beekamuli katumulu mbeera nkusazeeko. Fikfa Maker ono okuva we yayingidde NUP officially n'agamba ekijja kijje ndi wankyukakyuka Fiki amanyi geeyongedde. Si Fikfa Maker owaluli gwe tubadde tumanyi. Eno struggle ye bizinensi yokka etasala nkiddemu. Bizinensi ya struggle ye bizinensi yokka etasala. Wosala onojja mu struggle amanyi geeyongera n'ababadde bakukyawa baddamu ne bakwagala. Gwerengera kyakoze kamuli.
bwe bityo munnanga ate bwe bitambudde mu katambi nga bw'olabye. Jjukira nti no Bobi Wine abadde wali munnanga ate Busoga kw'ossa n'ekitundu ekirala nno nkyerabidde. Naye actually sigenda kubeera nga ndwawuka awo, kankwongereyoko wali T-Swizzey amiitidde munnanga ate Snoop Dogg. Snoop Dogg ono actually ali omu ku balaapa munnanga ate ab'ettabbu wali emitala. T-Swizzey ennaku zino zonna oba munnange akabanga kano awangaalira nnyo munnanga ate mu nsi wali emitala esayidi, era nga beeguddekoko wali ne Snoop Dogg ebibadde bigenda mu maaso munnanga ate okwogeza abamu obwama. Ye pulojekiti nno eno gy'agenda okubeera nga actually gy'ali mu kkola nga boogezako okulaba babadde mu studio nga bali ku pulojekiti eno ku luyimba lwabwe munnanga ate olupya. Waawo kino nno munnanga ate kirungi, kiraga ate munnanga ate ekirungi mu music industry eya Uganda esayidi eno, kiyina munnanga ate impact gye kyongerako esayidi eyo, okubeera nga abayimbi ate bakwatagana n'abayimbi munnanga ate ab'enjawulo okuva munnanga ate mu mawanga amalala, kyakabi nnyo ekyo. Naye nno bwe bityo munnanga ate bwe bitambudde nga bwogezezzaako okulaba esayidi eyo. Bwe nti nno munnanga ate bwe nkoze kakasa nti nno subscribinga kw'ossa ate n'okulayikinga vidiyo. Nzikiriza ngenda kubeera nga nkomawo ku maaso awo n'ebirala.